Kati mu by'okwerinda eby'ekitalo, Christopher Okello eyatugumbula abaana bana eggaba mu maka gye baali bakuumirwa aleeteddwa mu kkooti esookerwako e Makindye. Okwawukanako nga bwe batera okuleeta abasibe abalala, ono aleeteddwa mu bunkenke obw'ekitalo nga yeetooloddwa abajaasi ba UPDF nga kw'otadde n'abasirikale ba poliisi. Bw'atyo asimbiddwa mu maaso g'omulamuzi Nanjala. Wakati mu kutunula ebikalukalu, ono asomeddwa emisango 4 gyonna nga gyakutta abaana okuli Etuku Gideon, Keisha Agenoth Otim, Seruyange Ignatius ne Odeke Ryan mu maka gye baali bakuumirwa agaggaba Early Childhood Development Center eggaba mu Makindye. It's being alleged that you, Christopher Okello Onyum, on the 2nd day of April this year at Gaba Early Childhood Development Center, Gaba Trading Zone, Gaba Parish, Makindye Division, Kampala District, with my aforethought, unlawfully caused the death of Odeke Ryan. Ng'amaze okusomerwa emisango gino ategeezezza nga bw'agitegedde obulungi, wabula omulamuzi n'amugaana okubaako kyayogera kyonna kubanga kkooti ye terina buyinza bumuwozesa. Have you understood the counts? Yes, I have understood. You need not say anything in this court because it lacks the jurisdiction to hear this matter. Omulamuzi era abuuzizza omuwaabi wa gavumenti watuuse kunoonyereza n'ategeeza nga bwe kuwedde era n'asaba ono akomezebwewo olunaku lw'enkya mu kkooti eno ayongerwe okusomerwa emisango gino. State how far with inquiries? Inquiries almost done. Seek your indulgence of the matter mentioned more. Omulamuzi asomedde Okello eddembe erimuweebwa mu ssemateeka w'eggwanga ng'okufuna looya agenda okumuwolereza nga gavumenti yemusasula ko n'okusaba okweyimirirwa, wabula nga kino kikolebwa mu kkooti enkulu ng'okuwulira omusango gwe kutandise. You also have a right to apply for bail, but that will be in the High Court, not in this court. Bw'atyo alagidde Okello ono atwalibwe ku alimanda e Luzira nga wakomezebwawo olunaku lw'enkya ku ssaawa 8 ez'olweggulo ayongerwe okusomerwa emisango egimuvunaanibwa.